Baby, sweet, ngamba gwe omulungi nanyini jizina, ngamba chitata chabana, walai, oinaka kantu kontambula na ye, baby, nyenya, echi watu ngamba gwe sedume wange, bubu wange, chinunu change, bananga, Nyenya, echi wato, uwocho, uwalai, ulilo, omuchila uwe gwenye za munda, muyo, mfo, uomi, ani. Amanya nedo bozi, bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher. Bobi lango olimpia kuchano ya angeno, nkusabu subscribe inge chano ya angeno. Hila bobango, ekunyumide, nkusabu ujue chigalo. Tugenda kusoma. Ensikina. Oba engeri gy'osobola okusikina mu oba ebigambo by'osobola okupikinga mu natuniko kubanga. Oyogera nga oli mu kusikina. Oba nfunye bulungi. Togeze. Osobola okugamba omukyala ogw'omwami. N'omugamba. Baby. Juulire. Bwekutte omukira gwange ani. Egunwezeza nange omuchila ngulila ogunsonseka emana egumimye ulila emana bwenuno omuchila gwonga nga enyana bweyonka ekibere kya mama wacho mukwano banange gifulumyeko uwa Bandange nyiriro kwe kutula jizayo gaina zaye mpolo. Ne ubo jizayo jizangayo mpola mpola. Then, tuli monsikina. Tugeze, bawe ye kansiwa. Osobola okusikina n'omugambo. Bebi wange kansiwa. Mama, na nyene gunyenya. Bebi, nyenya, echi watu. Embolo ewandike amanya mumana yange. Ulira omusajja wawandise ke. Omamanya bo awandise ne en. Esi yiyo. Kansiwa. Jizine ojitakuse. Buli wamu. Juulire. Baby, wetandi soko nyala. Banange, baby wange, ngamba gwe maso mbila. Ate ofusiza mfuse, baby. Chokamba denyumirwa. Banange, ate ofusiza mfuse chikwano. Nkujukiza ntundi dagali ya mazige chala. Amazige chala na bagamba zibe na kubili ingesa mulanga mnyaluanda. Liseleza telika lizali uomya na ukubugu. Mnyaluwa nisendo deza infections. Galantena kubili obofu nye nja ulo olinyue la mumata. Bobato nyue mata kutabulia itali ya mata. Mugana wange ntunde dagala. Eri ya manyige chisajja kugwa msajja ya galo kongela mua manyige chisajja. Ntunda muzina chalo. Uriwo kuzina. Wawaso mkazi kumuzina katiche chisela. Ofune de gali ya manyi esajja obelengo osobola okuzina. Mugana wange ntunda. Echogo. Echokwe ya mburula. Kugwa mukazi nga bawo takuwa. Kugwa mukazi nga. Uwafumbi ruwa musajja. Nga musajja tachimanyiti nino. Mukazi bamu gulida kubintu. Omukazi bamu wa kasente. Bamu gulida yuko kubushopping wengoye. Bamu wako ne kasente kwa mwezi. Nga yeta vitegera. Nga yari wakuzina buzinyi, mwanyi nazi bakuzini la buwelele. Katuwe wakuzini la buwelele mwanyi nazi, fune dagala lioku uwewa, fune dagala lioku yiji zibwa, fune kamu yizo norufunu, okubango sobulu okufune, biru nje biebule neweya. So, vamo mumbela tino, nkagala, nkagala, kabakange, nkagala, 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 okagala, ugenda kulia kwagala. Obe ncha, uwe na kubuzo, buwala botu wabufu na mu. Ngo uza tino nalinja gala nyishita mu. Gwe muna ngefuna kamu hizo kulida abana bo. Osoburo kubela ngo osoburo bagulida.
wona wubaguli dobo msaji omugule mwakataka. Era nkujjukiza ntunde dagala ly'okusika ebigaga. Tuina basenga basika ebigaga. Banyinaze mugule dagala lisika ebigaga. Eddagala ligeza amatama. Ganage mana gamazima agalabika obulungi okwenkana ki. N'olirengera mu mpale ng'omwana alisibye kati kwe kubamu akafaananyi ng'oliraba ku maaso ku maaso. Eddagala erigeza omusino. Eddagala erikomyawo omwagalwa wabeera nga yakukyawa. Eddagala muganda wange. Erifunza, erisala olubuto, erijja ku mugaba, ebizigo ebyerusa, ebizigo ebijja ku buno obugalo obwakona. Nammwe abali nakyo tulina ebizigo byammwe ebisobola okubeera nga bibatereeza. Tutunda muwoomya n'owoomya wansi waawo. Ne bagamba ekikazi nga kiwoomya okwekutula. Hey. Kuweebwa buweebwa na butakuzinira bwerere. Tusangibwa bwe bajja ku luguudo lw'Entebbe akume atakuumira. Mpeera Mukama abampeere kye musinga okwagala. Oyo lisoddene.